Yes, mu mawulire ge tulinawo nkuleetedde ba presidential candidates abakakasiddwa nga be bagenda okuttunka mu kalulu ka 2026 ne nkuleetera ne list y'abo abaasuuliddwa. Jjukira nakuwadde amawulire olunaku olwajjo waliwo abaagobeddwa newankubadde babadde ba stagings okwekalakaasa naye tebyagenze mu maaso. Njagala okutegeeza nti bali 8 nga bw'obalabaawo era ngenda kuwa nga bwe babasunsuddwa nkuwe n'abo abaasuuliddwa ate era ngenda kuwa n'ebirina okugobererwa okusinziira ku mateeka. Obadde tomanyi nti General Yoweri Kaguta Museveni nga abadde sitting president alina obuyinza obumu obumwetoolako. Bannayuganda bangi babadde beetaaga okumanya nti naye omusajja bwe bamunominatinga kiki ekiyinza okubeera nga kiddako. Mbikuleetedde ogenda kubitegeera. Ebimu birina okumuggyibwako, obumu ku buyinza obulina omukendeerako ogenda kuba nga obimanya mu mboozi eno gye nkuleetedde. Nkuleetedde ebyabadde ku nomination rallies naddala ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ebyabaddewo byotasobodde kubeera ng'olaba kubanga nkugambye waliwo n'abaakwatiddwa, waliwo abaakubiddwa nga ne wetwogerera bali mu malwaliro. Nomination rally eya Robert Kyagulanyi Ssentamu yabadde nateete teyatambudde nga bwe yabadde yina kutambula newankubadde ng'amateeka gabadde malambike ate era nga bannakibiina kya NUP babadde bagagoberedde bulungi nnyo. Kakati waliwo by'otaategedde mu bitundu by'e Nateete ebyabadde emabega wa kamera. Waliwo naye abamu ku baakubiddwa ne pikipiki zaabwe ne zitwalibwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu atambula okuva e Magere ng'ayolekera akakiiko k'ebyokulonda gye kabadde katadde office zaabwe mu bitundu ebyerweza. Byonna ngenda bikuwa mu mboozi eno. Muhammad Nsereko n'abamu ku bakandidates abaagobeddwa wetwogerera ng'abamu ku bo baasazedde eddiiro bagamba nti kakati we biba bwe bityo leka twegatte ku Robert Kyagulanyi Ssentamu tulwanyise obwannakyemalira n'amateeka okubeera nga tegagobererwa. Muhammad Nsereko nga y'omu ku abo. Ebbanga lyonna obadde ng'owulira Muhammad Nsereko ng'ayogera ebikikinike ku kibiina kya National Unity Platform n'abakikulembera. Kakati we twogerera oluvannyuma lw'okugaana okumunominatinga yasazedde eddiiro era yategeezezza nga bw'agenda okuwagira Robert Kyagulanyi Ssentamu era n'ategeeza nti tayagalayo muntu n'omu yenna amukuba ku mukono. Bino byonna ogenda biwulira mu mboozi eno ogenda kutya. Nkugambye nkuleetedde buli ky'otaasobodde kubeera ng'olaba naye nga sinaba kubanga nkutwala eyo ngenda kukuwaako ku mbeera nga bwe yatambudde nkuweeko ne ku bigambo Robert Kyagulanyi Ssentamu bye yayogedde mu sipiiki ye. Abasinga obungi temwategedde sipiiki eno, temwategedde bigambo bye yayogedde naye nga sinakutwala eyo njagala nsooke nkulage okubamu abaakubiddwa n'abamu ku baakwatiddwa ate mbeere nga nsimbula. Ono gw'ogenda okulaba bamuyita omukunjaata Sera. Ono baamukubye bubi nnyo bambi ne baba nga bamutuusiza n'okubanga kati we twogerera ali mu kunyiga bibundu. Wuliriza, ono mukunjaata Sera y'omu ku bayimbi abasazeewo okubanga basanyusa abantu era nga bayimba ku mukolo oba campaigning rally eya Robert Kyagulanyi Ssentamu. Wabula abasajja baamukubye ne bamukuba n'amasasi mu magulu wabula nga kigambibwa amagumba tebaagakutudde naye nga alabiddwako ng'ali mu ddwaliro at least ng'embeera egendezzaamuko ku maanyi. Kakati njagala kulaga ebyabaddewo then oluvannyuma nkutwale ku bintu ebyabaddewo nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ayolekera ate okubeera nga nominatingibwa. Mukunjaata Sera oba kati yeeyita Noviki Muziki embeera yamutuuseko bambi si nnungi nnyo era nja kukusaba gwawuliriza genda mu comment section osabire mukunja nga sinna kutwala ku mboozi yonna gy'ogenda okutya gye nkuleetedde mu mboozi eno oba mu ggulire lino ku mukutu ogwa Red Zone TV. Neeriiseemu baawe tuyise eno waggulu nga kusaliikiriza enfulumira wano teri byo ggumba lifu ennyama yokka. Eggumba ddamu ogenda kugira empale bafulumikansi naye nga taliyo okulesa makansi asumule makansi eri. sirikale bali mu Nateete lifulumye limuyiseemu lingidde wano lifulumira wano nakyo talina ddenja yonna gyalimu bagenda kweterera episo tolina ddenja yonna ekwekuliko mbadde muyomba nabo oba naye nga kuyomba batandikidde mu bbanga tanakuba masasi. Yes, eyo y'embeera eri ku mukunjaata Sera nkugambye ne wetwogerera akyali mu kunyiga biwundu era akyagenda maaso n'okuba nga afeesinga embeera eyo olw'ebyo ebyamutuusiddwako abasajja abandi badde abakuuma ddembe wabula nga be basobodde okukola ebintu bwe bityo. Kakati njagala okukutegeeza nga tuvudde ku mukunjaata Sera nakugambye bangi baakwatiddwa. Honorable Alan Ssewanyana naye y'omu ku abo baakwatiddwa mu mbeera etaategeerekese era bangi baakubiddwa nga ne wetwogerera
ne piki zaabwe tezimanyiddwako na wawe ziri wetwogera eddakiika eno yennyini gwampuliriza kakati byonna ngenda bikulaga mu mboozi eno egenda kutya kati kino kyogenda mu maaso n'okuba ng'olaba oba kyengenda okukulaga kyabadde namuŋŋoona jjukira Robert Kyagulanyi Ssentamu olwavudde e Magere yatuukidde ku kitebe kya National Unity Platform e Makerere Kavule olwavudde awo ng'ayolekera n'Entebbe Express Highway baasobodde okwagala okuluggala aleme kuba ng'ayitayo ebyo byonna byakoleddwa abasajja ab'ebyokwerinda kakati njagala nkulaga ekyabadde namuŋŋoona ate ndyoke nkugambye mu mboozi eno ngenda nakukuwa biki General Yoweri Kaguta Museveni byalina okuggibwako ng'abadde sitting president wabula nga kati sipsi tetumubalanga president tumubalanga presidential candidate era bali ku level y'emu ne ba candidates banne kakati labye byabadde namuŋŋoona ate nzije nkyakusunsulira bw'oba tonaba kuba ng'osubscribinga kikole oleme kubaako nsonga yonna ate gy'omiisinga ku mukoto guno. Madam, tula kuno kutoka kwa mnama ule. Msaji huyo. Abo bonna baakubiddwa nga tewali musango gwe baakoze wabula embeera yabadde yakubeera nti bawerekera buwerekezi mukulembeze waabwe presidential candidate waabwe abagenda maaso n'okuba nga bamubugiriza okumulaga omukwano ate nga n'abalala bwe baakikoze wabula tetumanyi nsonga lwaki bano baakubiddwa sinnamanya mawulire gafa ku Honorable Alan Ssewanyana oba yateereddwa naye nga n'ebyamukunja atasera nabyo mbikuwadde kaakati waliwo abasajja ab'ebyokwerinda abaalabiddwako nga balwanagana n'ekipande waliwo abavubuka ab'ekibiina kya NUP ababadde batwala era nga batambuza ebipande by'omukulembeze waabwe babitimba babisiimula babisuusuuta kakati abasajja b'ebyokwerinda aba poliisi nga kuliko ali muleeya ngenda kulaga akatambi ogenda kutya yabadde alina pisto n'akwata pisto n'agitunuza mu bantu ababadde bagezaako omuprotectinga kubanga babadde ku kipande kya mukulembeze waabwe bwe bakisiimuula bwe bakitambuzaako bakiraga abantu bakitunuzaako mu kamera abasajja b'ebyokwerinda aba Uganda Police ne bajja ne bakwata ekipande ne bakibambulayo abavubuka ba foot soldiers mu kubagamba kyate ekipande kibakoze eki omusajja yajjeyo pisto ate yajjeyo pisto yabadde muleeya wabula ekyabadde ekyo mukisa omulungi nti kamera zaasobodde okugenda maaso n'okubanga ate zimukapchalinga era ke katambi kengenda okubanga nkulaga olabe bulungi nyemboozi nga bwe yabadde kaakati nno nkugambye nkyasumulula sinaba kutuusa ku nsonga endeesezza aggulire lino ngenda kukubuulira biki General Yoweri Kaguta Museveni byalina okubanga ajjibwako wabula kkiriza njagala akalango kano tukajjewo nga tetunaba kubanga tugenda mu nsonga zino ezisinga obukulu tubijjewo tubeere nga nkusumululira awatali kutataaganyizibwa kkiriza nkugirewo akalango kano tubeere ate nga tweyongerayo olina omwami naye ng'akutawaanya olina omukyala ng'akutawaanya bajja ne bakwagalako ne bagenda gwe alina ebizibu mu byenfuna nga sente zikuyita mu ngalo wooteeka sente zifa bufi b'owola tebazza gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja gwe alumizibwa omutwe nga guganja okuwona naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo nina ekifo ku mugga awali amayinja wennyambululirako ebisiraani ekikwa ekifiiriza omudibo obutaganja obutaweebwa nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna nsiŋŋaanibwa njeru ku lw'ejjinja gwanjagala kuba ku nnamba yange eyo naawe ali ewala ennyo yita ku WhatsApp. Yes, kakati awo njagadde tuveewo kakati njagala owulirize bulungi nnyo kiki ekigenda maaso era n'ensonga nga bwe zaatambudde nkugambye ngenda kukulaga buli kimu ky'otaasobodde kugenda maaso na kubanga olaba kakati ku posita eyabadde ereese emberebeze era yatuuse n'omusajja okugyayo pisto ekintu kino kikyagenda maaso n'okuba nga kitambula era nga kireeta ebibuuzo mu bannayuganda naddala abazze bagoberera ensonga bino byabaddewo ng'omukulembeze amaze okuba nga anominatingibwa jjukira bino tebikkirizibwa mu mateeka era bye bimu ku ebyo ebyateekebwa mu fayiro eyagenda kuba mu kkooti y'ensi yonna kye tuyita ICC era bwe twogerera jjukira omusango ogwo gukyagenda mu maaso wakyaliyo ebigenda mu maaso n'okuwulirwa kakati onaawulira. You're breaking me.
You're breaking my hand. What have I done to you? You're breaking my hand, officer. I'm not fighting you. Kakati nga olaba obutambi obwo era nga bw'obulabye abasajja bano balwanagana na bipande. Ekipande ekya presidential candidate eyabadde akonfamingiddwa, njagala weetegereza omusajja oyo ali mu leeya yajjeyo pisto okugezaako kanga era omukka ogubalagala gwakubiddwa okugezaako okukanga ababadde bamugamba nti ssebo ekipande kikukoze eki. Tebalwanye naye, tebataddewo mbeera yonna, wabula omusajja yalabiddwako ng'asikayo pisto. Simanyi oba osobola okulaba akantu kano bulungi nnyo, ensonga obeere ng'ate ogitegeera bulungi. Akatambi kano keeko kankazze mu mpolampola. Oyo omusajja agambibwa okuba nti yabadde wa poliisi, wabula bagenda maaso abamu balabiddwako nga bagenda maaso n'okuggyako uniform ne basigala mu ngoye ng'oyinza obutasobola kumu identifyinga, wabula osobola okulaba bulungi nnyo nti yabadde guarded n'ab'ebyokwerinda ababadde bali mu uniform mu ngoye eza Uganda Police. Babadde omulaba wuuyo atimbudde ekipande ekitalina etteeka lyekimenye n'akiyuza. Bali bamugambye bugambi nti munnange ekipande tekirina kye kikoze. Abamu badde emabega bakubye omukka ogubalagala ne babakasukamu katiya gas canister nga bw'omulabye oyo bwakikoze. Eyabadde mu uniform eya FFU oyo, ekyo kye bayita Field Force Unit, balina kukakkanya bujagalalo. Kakati ate balabiddwako nga bebakola obujagalalo. Bino byonna bigenda maaso nga official campaigns zigenda kubeera nga zitandika ng'enaku z'omwezi 29 okusinziira ku kakiiko ak'ebyokulonda akakulemberwa Simon Byabakama Mujenyi. Wabula njagala okutegeeza nti bino byonna bitandise okuleeta obunkenke mu bannayuganda. Ogenda kutya? Ngenda kulaga Muhammad Nsereko ng'awera nkolokoto nga bwagenda okwesonyiwa Raale obanga bwagenda okwesonyiwa presidential candidates bonna. Asaze eddiiro agamba ngenda kuwagira Robert Kyagulanyi Ssentamu n'omutima gumu. Era ebigambo bino Muhammad Nsereko yabyogedde oluvannyuma lw'abamu ku ba presidential candidates okubeera nga bagobeddwa. Kubajjukira nkugambye bali 8 bali confirmed, ate bonna ngenda bakusomera era nkuwe n'abo abalemereddwa oba abagobeddwa nga tebagenda kubeera nga banominatinga. Naye nga sina kutwala eyo, kansooke nkuwa emboozi eya Muhammad Nsereko. Ogenda kutya? Muhammad Nsereko ono yabadde yatandika ekibiina kye, era ng'oluvannyuma lw'okutandika ekibiina kye abadde asuubira okubeera ng'agenda kubeera ku ballot paper. Kakati okusinza ku kiwandiiko ekyafulumya owuliriza, Nsereko accuses Museveni of manipulating 2026 general election nomination process. Muhammad Nsereko atadde Museveni ku nninga olw'okuyingira n'okuteekawo embeera etali y'amateeka mu kalulu ke tugenda mwaka 2026. Wulira ekiwandiiko. Muhammad Nsereko, a presidential aspirant from the Ecological Party of Uganda EPU and the Kampala Central MP, has accused General Yoweri Kaguta Museveni of controlling who is allowed to contest in the 2026 elections. Muhammad Nsereko bwagamba mbuye accusinga Museveni olw'okuba nti yabadde asalawo baani abalina okubanga bavuganya mu kalulu ke tugendamu aka 2026. Nsereko is among more than 20 aspirants who were barred from a nomination by the Electoral Commission due to what officials described as outstanding issues. Njukira nkuba waliwo abagobeddwa. Ngenda kuwa olukalala. Ogenda kutya? Ali omu ku abo abasukka mu 20 abagobeddwa ku ballot. Njukira ebiseera byonna obadde ng'olaba ballot paper mu ggwanga erya Uganda ebadde ng'ebeerako abantu ekyamazima badde nga basusse obungi. Kakati ku mulundi guno tugenda kulaba ku ballot paper nga nyimpiko eriko ba presidential candidates 8, abalala basukka mu 20 baagaaniddwa era bagobeddwa, tebasobodde kubeera nga banominatingibwa nga ba presidential candidate. Ku mulundi guno gwe gugenda okusooka okulaba ku ba presidential candidates oba ku ballot paper ng'eriko ba presidential candidates batonoko okusinga ku bya bulijjo. Kubanga bulijjo nkugambye tubadde tulaba ballot paper ng'eriko abakulembeze oba nga balinga 20. Kati ku mulundi guno bali 8. Onaawulira 20 bagobeddwa. Abo ngenda bakugamba ogenda kutya? Nkuleetedde 8 guno then nkuwe n'ensonga ezireetedde General Yoweri Kaguta Museveni okubanga akaseera kano obuyinza bukendedde. Ebimu ku bintu byabadde akosoba privileges bigenda kubanga bimugibwako. Kakati wano omulanga we gwavudde tikati munnayuganda ne waaba asituse ne yeekalakasa mukadde kano ekyamazima amaaso g'ensi yonna oba oli awo gayinza okubanga magule ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda oluvannyuma lw'okubeera nti waliwo amateeka agagobererwa singa omuntu aba nominatingiddwa nga presidential candidate. Then we mmaliriza ku nkomerero ngenda kuwa
part eya speech eya Robert Kyagulanyi Ssentamu ebimu ku bye yayogedde abasinga obungi bye babuusizza amaaso nga sinaba kubanga nkutwala neeyo kkiriza nsooke nkuwe ku bimu ku ebyo bye yayogedde we yabadde Kololo. Jjukira presidential candidate w'amala okunominatingibwa bamuwaayo eddakiika n'abaako by'ayogera ebyo bya message gyasindika eri bannayuganda era ku mulundi guli wano we yagambira ab'ebyokwerinda nga bw'agenda obbawa akakadde kakati ebimu ku bye yayogedde yalabudde. General Yoweri Kaguta Museveni n'ategeeza bannayuganda nti tugenda mu lutalo kakati no sinakuwa speech yonna naye sooka owulire bino. We are going to a war that we never chose, a war that we are not even trained for, but a war that has been imposed on us by our oppressors. We are facing an enemy that is armed to the teeth, and we are facing the enemy bare-handed, only armed with the truth and God. We are fighting this because it is a duty that we must take on. We are fighting for our God-given right to live as human beings in our own country. We will never retire. We will never give up. We will fight until we are free, and I'm sure we shall be free in the end. This is not a matter of when, but it's not a matter of if. This is a matter of when, and we know that we are going to achieve our freedom. Brothers and sisters, I want to conclude by guaranteeing to you that are here with us and all Ugandans all over the world that in the end we shall be free. In the end, everything is going to be all right. And if everything is not all right yet, then that will not be the end. Thank you very much for God and my country. Thank you, candidates, for that address. Now, members of the press. Yes, ebimu ku bigambo ebyayogeddwa bino nno yawereddwa eddakiika 2 newankubadde ng'enkuba yatataganyizza okwogera kwe, yatataganyizza speech ye yabadde alina okuwa, wabula eddakiika 2 yazikozeseza n'ayogereramu ebigambo gwampuliriza abamu bye mwawulidde, abamu bye mutaasobodde kubeera nga muwulira. Kakati wuliriza, ba presidential candidates bali 8 abakakasiddwa nti be bagenda okuba nti battunka mu kalulu ke tugenda mwaka 2026. Nomination process etutte ennaku 2 okuva nga 23 paka nga 24 bibadde egenda eyindira wali ku EC grounds oba Electoral Commission grounds bitundu ebyerweza Lubowa mu district ye Wakiso. Akakiiko k'ebyokulonda kakakasizza officially era ne kategeeza ensi yonna nti ba candidates bali 8 abakkiriziddwa okubeera nga bavuganya, wabula ku mulundi guno tekuli candidate yenna ali independent. Buli candidate gwogenda okuwulira 8 bano bengenda okusomera, buli candidate alina ekibiina ky'ebyobufuzi kyazze nakyo era alina ekibiina kyagenda maaso n'okubanga agoberera. Ba candidates abamu bapya, abamu bavuganyako ku mulundi oguwedde, wabula Simon Byabakama Mujenyi abamu ku bano yabagobye ku nsonga ezimu ze batagenze maaso na kubanga bannyonnyolanga mwe muli Katumba Oye, oyo yagobeddwa. Omukulu amanyiddwa nga Magezi ayogera oluzungu lwa Vundulu Tutu, oyo naye yagobeddwa. Omukulu amanyiddwa nga Bawerera ddala ne Muhammad Nsereko nga kuwa mutadde yagobeddwa, wabula ye Mathias Mpuuga yakivuddemu buvi yekka era n'ategeeza bannayuganda nti munnange ekibiina kikyali kito nenga waliwo ebiri emabega waabyo ebyogerebwa, eyo si emboozi endeese, nja kubanga nabyo mbikuwa olwabyo. Kakati wuliriza nga bagamba nti General Yoweri Kaguta Museveni seeking a 7th term. Kano kawulirize nnyo. Museveni yeetaaga ekisanja ekyomusanvu. Omusajja yagala kisanja kya musanvu kuddamu kufuga ggwanga lya Uganda aweze emyaka 45. Ku lukalu lwa Africa omukulu aliko oba president aliko akyasinza okufugira emyaka ndowooza ye Paul Biya ow'eggwanga lya Cameroon. Agoberera awo abasajja nga Obianga Mbasogo abamawanga baga Equatorial Guinea. General Gaddafi yafa bakano Muammar Gaddafi yafa naye yali afugidde emyaka 42. Kakati General Yoweri Kaguta Museveni ayagala kunaanulako akulemberera emyaka 45 singa bannayuganda banaaba bamulese n'asigala nga president ekisanja kino kye tugendamu. Wabula okuva mu mwaka gwa 1986 we yakwatira obuyinza yasooka n'afugayo emyaka 10 egitaaliko kulonda ekye baayitanga military rule. Wabula we twogerera ekyamazima Museveni yawuliddwa akakatambyako sijja kabaleetera olw'obudde, naye ng'agamba nti ate ye ba NRM bamfula candidate wakati wa 1925 ne 1930 oba mu 6 ebyo si ebindeese. Njagala kuwa ba candidates abakkiriziddwa wamu ne ba candidates abagaaniddwa. General Yoweri Kaguta Museveni oyo amaze okubanga mu kunnyonnyolako ebitonotono. Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine ono nga jidde ku kibiina kya National Unity Platform, ono nno nga bamutaddeko nti a prominent opposition leader and a former pop star running on
Anti-Corruption and Good Governance Platform. Waliwo ababadde beebuuza naye ddala Robert Kyagulanyi Ssentamu yabadde ayogera yagambye bannayuganda kiki kyagenda okukola kakati wano biwulirize ne mu sipiiki gye ngenda okuwa wulira wano we bagamba guno nno gwe gumu ku mikutu gy'amawulire egy'amaanyi era gy'asobodde okukootinga bino ggwe by'oyinza okuba nga tewabiwulidde nti a prominent opposition leader and a former pop star running on anti-corruption and a prominent and a good governance platform nti ye egimu ku miramwa oba slogan gy'atambuliddeko mu kalulu kano kulwanyisa buli bwanguzi mu buyinza bwe bw'anaaba mu kisanja kye bw'anaaba afuuse president ate n'okufuga mu nfuga ennungi eya ssemateeka kituta democracy okwawukana n'enfuga gy'agamba nti yeeriwo kampeyini ye eyeekuutidde nnyo oba eyimiridde nnyo ku bavubuka naddala abawangalira mu bitundu ebiri urban oba kye tuyise ba urban electorate nti mu bitundu eby'ebyalo bannayuganda gye bali abalwanirira enkyukakyuka wabula ne bannayuganda abatannabitegeera beetaga okuzuukusibwa bagambibwa okuba nti nabo bakyaliyo kuliko omukulu amanyiddwa nga Nandala Mafaabi ono naye yakonfamingiddwa nga presidential candidate era agenda kubanga naye ali omu ku abo 8 abagenda okuttunka. Nandala Mafaabi ali ku kadi ekibiina kya FDC eri ey'ennajja nankumbi. Ono Nandala Mafaabi abadde mubaka mu parliament era Nandala Mafaabi oluvannyuma lwa ANT okwekutula ku FDC ng'egendera wa Mugisha Muntu njagala okutegeeza nti Nandala Mafaabi y'omu kwaba baasigala eri kakati nno naawulira ate nabo ne basigala gye baasigala era ne bagenda maaso n'okuba nga baluwanagana. Jono Mugisha Muntu ono naye candidate ajidde ku ANT oba Alliance for National Transformation. Ono yagamba nti national unity, inclusive development and a peaceful transition of power. Waliyo Mubaraka Munyagwa ono yali wa FDC nenga kati wetwogerera ajidde ku kibiina ekyolusaniya nga akabonero Common Man's Party CPM. Ono naye baamunominatinze nga presidential candidate. Robert Kasibante ono ajidde ku kibiina kya National Peasant Party NPP. Ono naye baamunominatinze era zze nga presidential candidate. Kuliko omukulu amanyiddwa nga Frank Kabinga Bulira Revolutionary People's Party RPP. Ono naye bamunominatinze era n'akakasibwa nga presidential candidate. Ni wabula waliwo ba members abaagobeddwa era mu baagobeddwa kwe kuli John Katumba nga bwe nkugambye oyo Katumba oye, kuliko Joseph Kabuleta mumujjukira bulungi nnyo, kuliko Wire Mayambala olwo naye mumujjukira abamu ku baagobeddwa nga baaliwo mu kalulu kali, kuliko John Katumba, Joseph Kabuleta, Wire Mayambala ne Nanse Kalembe omukyalo oyo mumujjukira bulungi nnyo. Nanse Kalembe yagobwa yaliwo mu kalulu kali kakati ku mulundi guno yagobeddwa. Tagenda kubeera ku bano 8 abagenda maaso n'okubeera nga bavuganya ku ntebe ey'omukulembeze w'eggwanga mu ggwanga erya Uganda nga Robert Kyagulanyi Ssentamu yali favorite okusinziira ku statistics era tugenda kutegeka akalulu akapya wano ku mukutu guno kwennyini kuwompulirira ogwa Redison TV. Ojja genda wano wetegekera polls zaffe osobola okugenda maaso n'okubanga naye weetaba mu kulonda okwo tusobola okuwabula mu kuwa ebyo bye twakategekawo biraga nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yali favorite. Kati nga sinnakuwa sipiiki ye oba ekitundutundu ku sipiiki ye njagala nsooke nkuwe bino. Omukulu amanyiddwa nga General Yoweri Kaguta Museveni nga ye sitting president alina obuyinza obumu obulina okuba nga bumukendeera kuwuliriza mu kiwandiiko wano. When a sitting president is nominated as a presidential candidate in Uganda, several changes occur, including specific campaign regulations, resource usage limitations, and equal treatment requirements from the state institutions. Uliriza nti singa abeera sitting president mu ggwanga erya Uganda nominatingibwa nga presidential candidate wabaawo ebikyukakyuka omuli amateeka g'alina okugoberera nga campaigninga tatambula kyere era tatambula nga bwe yandiyagadde singa amateeka gaba gakugobererwa, omuli okukendeeza okukozesa ku state resources temmotoka ezaamuweebwa nga pulezidenti ezimu talina kuzikozesa. Ebimu ku bintu obuyinza ebiragiro birina okuba nga bikendeera newankubadde wano tulabako ebimu institutions omuli poliisi, amagye ne institutions ezimu alina okukendeeza ku maanyi oba ku biragiro byawa kubanga batakyali na buyinza bwonna bwankomeredde nga bwabadde nabwo wali. Wuliriza wetugenda ku kya campaign regulations and conduct. Convoy size, convoy gyalina okutambula nayo wano bagyogeddeko batya. The convoy size for a sitting president who is also a candidate is limited to the number of vehicles ordinarily attached to his office as determined by the Minister of Public Service. This is an exception to the stricter 2-vehicle limit imposed on other candidates. Akakiiko k'ebyokulonda
kavayo ne kawa buli presidential candidates emmotoka 2 n'ab'ebyokwerinda wabula abadde sitting president asigaza convoy ye wabula ne convoy ye nnyini gy'asigaziza emmotoka ezimu zijjibwako sinti nga bw'abadde atambula nayo bw'alina okutambula nayo waliwo ebijjibwako ontegedde bulungi nnyo newankubadde nga convoy esigalako ko kati ekyo kimu time restrictions on rallies nti ekyokuba nti abadde sitting president ekimufuula nti ajja ku campaigninga ne mbudde bw'ekiro waliwo restrictions ezirina okujja ku rallies alina okukuba era nga bagamba nti the campaigning law sets the time for presidential rallies between 7 a.m. to 6 p.m. nti amateeka gafuga ebyokulonda naddala gino yetwabadde tusinziiramu Presidential Elections Act nga bagamba nti bawa okuva saawa emu ey'okumakya paka saawa 12 ez'olweggulo kakati gwe ne woba obadde sitting president tolina kugamenya nti olw'okuba nze mbadde mukulembeze nze mbadde nina entebe kakati bino nina okubikola prohibited behavior waliwo empisa ezimu ezirina okukyuka the use of sectarian language intimidation and inciting violence is strictly forbidden for all candidates including the incumbent okutiisatiisa okukuma omuliro n'okugezaako okukanga abantu n'okukanga abakuvuganya nti gwe olw'okuba obadde oli president ebyo ekyamazima tebikkirizibwa prohibited behaviors ebigaaniddwa olulimi olusosola olulimi olutiisatiisa n'olulimi olukuma omuliro n'okutiisatiisa ba candidates bo ba opponents bo terukkirizibwa mu ba candidate bonna nga tebaawudde lino etteeka liba teryawudde oba gwe obadde sitting president oba obadde ani tekikkirizibwa use of state resources uliriza wano nga bagamba nti government facilities while the president can continue using government facilities tinewankubadde president asobola okugenda maaso n'okubaako facilities eza government ezimu zakozesa their usage is strictly limited to those ordinarily attached to and utilized by the holder of that office. The minister responsible for public service is required to state which facilities are included. Muteeka lino ligamba nti waliwo facilities eza government zasobola osigala nga akozesa newankubadde ate waliwo ebiyina okubimugibwako n'asigala ku ebyo ebiba bikkiriziddwa nti era minister avunaanyizibwa ku nsonga z'abakozi oba minister for works minister for public service ayina okujja n'ategeeza eggwanga nti facilities kyezo zayina okusigala nga akozesa n'ezo ezirina okuba nga zimugibwako. Prohibition of misuse. Using government resources for campaigning is an offense punishable by a fine or imprisonment. This includes using resources from government departments, agencies and local governments. Uliriza bulungi nnyo wano. Waliwo kye bayita prohibition on misuse. Omuntu ne woba obadde sitting president waliwo by'otayina kukozesa nga bagamba nti okweyambisa ebintu ebimu ebya gavumenti ng'okola campaign musango gwa naggomola era basobola okutanza sinakindi n'okusiba ne bwankubadde obadde sitting president era nga mu bino mulimu okukozesa ebimu ebibadde nga departments ezimu mu gavumenti n'obikozesa ogwo musango. Ebitongole ebimu nga bya facilities ezimu nga za bitongole ebya gavumenti tikatugeze nkutte emmotoka eya prime minister njirese ekubeeraale ndeese ebintu ebibadde mu ministry gundi oba ekitongole gundi oba ku local government ku district ogwo musango ate ogwa naggomola era nga bw'oba tosibiddwa oba ogenda kuggulwa oba ogenda bw'oba tosibiddwa baba basobola okukutanza nga bagamba nti public officers and authorities. All public officers and authorities must provide equal treatment to all candidates during the campaign period. Nti abasajja ab'ebyokwerinda bateekeddwa lino tteeka libakakatako okubeera nga byonna babikola mu kyenkanyi. Bwe bayisa Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe balina okuyisa General Yoweri Kaguta Museveni bwe baba tebakisobola baba bamenye etteeka. Kakati gwampuliriza genda mu comment section ombuulire binaasoboka banaagatuukiriza. Ne tugenda ku kya media access nga bagamba nti equal treatment on state media. Kakati uliriza. State-owned media houses are mandated to provide all presidential candidates with equal airtime to present their programs. Emikutu egy'amawulire egy'eggwanga naddala omukutu nga UBC, Uganda Broadcasting Corporation, tegulina kukolera muntu omu. Gulina okuwa olwagaanya ba candidates bonna okubeera nga bajja beetaaya okweyalinga oba okutegeeza ensi biki bye basuubira okukolera eggwanga oba olyawo n'okuyisaawo obubaka bwabwe. Media obligation. Within 14 days of nominations,
State-owned media must inform candidates of their availability time slots, broadcasting schedules and costs. Oluvannyuma lwa nominations, TV y'eggwanga nga UBC bateekeddwa mu nnaku 14 bayina okulanga era ne bategeeza ba candidates bonna abanominatingiddwa nti bannange ku mukutu guno mulina obudde buli omu ne bamubulira obudde bw'ayina, programu ye gy'anaabayo n'olunaku lw'ayina okubayo nayo n'ebisale by'ayina okuba nga asasula. TV ya UBC kyerina okukola, naye genda mu comment section ombuulire ekikola. Penalties for non-compliance waliwo n'amateeka gabafuga singa ebintu ebimu tebabituukiriza, including sanctions such as fines for state-owned media houses and officials who fail to comply with these regulations. Ku nsonga y'amawulire singa tebakikola, kati nno wano owulirizaawo nnyo gwe yandyagadde okugoberera amateeka oyinza n'okugenda mu kkooti nga bagamba nti ku nsonga y'amawulire zino radios oba TVs nga UBC balina okubikola bino nga bwe mbikusomedde. Bwe batabikola waliwo ebibonerezo, omuli okubatanza, omuli okubajja ku mpewo naddala nga TV ya ggwanga nga UBC. Other legal and procedural aspects waliwo kye tuta maintaining offices, unlike public officers Museveni asobola okusigaza office ye biki n'ebiralawo, immunity and election law n'ebirala byonna. Awo sijja kubanga ate nsukkawo kakati nkutegeezezza ku biki omukulu byalina okubanga agibwako ba presidential candidates bonna bonna mbakuwadde n'abagobeddwa mbakutegeezezza nenkuwa ne favorite era okusinziira ku statistics ziraga nti Robert Kyagulanyi Ssentamu akyasobolera ddala okuwangula akalulu kano n'ebitundu nga 6 ku buli 100 singa biba bitambulidde mu kkubo ettuufu. Ku lwaleero olunaku lwajjo kyembadde sikulaze waliwo eyakwatiddwa oba yabadde nakiso oba yabadde ayinaki nga naye asemberera convoy naddala emmotoka eya Robert Kyagulanyi Ssentamu byabaddewo naye abasinga obungi temwabirabye. ogwabenga bwoki kuzibu kati kuliwo ale tugende bannaye wekakano jakufira bwerere kakati ebimu ku ebyo n'ebirala ebingi ennyo bye tujja okugenda maaso n'okuba nga tukwongera bireetedde abamu ku bannabyabufuzi okutandika okulya ebigambo byabwe. Abamu batandise okweraliikirira ku kiki ekiyinza okuddako. Jjukira akaseera ke tugendamu kazibu. Walabye omukulu amanyiddwa nga Majambere ng'awera nkolokooto nti tajja kukkiriza yadde eddakiika n'emu okulaba Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'agenze e Rubaga, wabula yagenzeeyo. Kakati basajja mivule mumumanyi bulungi nnyo eyeeyita basajja mivule bwadde n'ensolo nkambwe. Omusajja amaze ebbanga emyaka n'emyaka ng'ayogerera Robert Kyagulanyi Ssentamu ebigambo byonna by'omanyi. Basajja mivule yalabiddwako nga naye yeegasse ku Muhammad Nsereko agamba mu kaseera kano ekyamazima ebigambo birala. Kati nga sinnakuwa speech ey'omukulembeze w'eggwanga njagala nkulaga ebigambo bya sajja mivule byayogedde ng'agezaako okwanukula omukulu amanyiddwa nga Majambere. Then oluvannyuma lw'ebigambo by'abasajja mivule ogenda kuwulira ebimu ku bigambo bya Robert Kyagulanyi Ssentamu bye yayogedde ng'ategeeza eggwanga oba olyawo by'otasobodde kubeera ng'otegeera. Sooka owulire basajja mivule oluvannyuma nkuwe speech ya Robert Kyagulanyi Ssentamu ogenda kutya. Nawulidde omusajja gwe bayita Majambere. Majambere simanyi erinnya eryo oba tulirina mu Uganda oba yava Chadi oba Somalia oba yava Kenya. Majambere simanyi oba linnya lyaffe erya Uganda wano. Majambere ng'atiisatiisa okukuba Kyagulanyi Ssentamu olw'okuba Majambere awagira President Museveni ng'awera okulumba Bobi Wine omwana owaffe Omuganda Kyagulanyi nti amukube. Tojja kukuba Kyagulanyi nga ffe Abaganda weetuli. Mutujoze mwe Bamajambere tetumanyi na gye mwava. Tuliko obusungu bwaffe. Tuli basunguwavu ate tuli bakoowu. Mwe Bamajambere betutamanyi na gye mwava. Tetumanyi Majambere oba linnya lya Bazaire, Majambere tetumanyi oba linnya lya Basudaani, Somalia. Ojje wano e Buganda ewaffe we mwatusanga okuba omwana owaffe Kyagulanyi Ssentamu. Nja kuduumira Abaganda twerwaneko. Mutujoze mwe Bamajambere tetumanyi na gye mwava. Nze simanyi oba oli Mukyukuyu oba oli Munnakenya. Toyinza kujja wane waffe e Buganda Museveni tijjuka otijjukireeyo.
totijjuka ng'okuba Abaganda leka kwetega kati Majambere yeetega ategedde akalulu kagenda kutuuka bagenda kugaba ssente ez'abawagira President Museveni ez'abagenda okumunoonyeza. Bye bimu ku bigambo ebyayogeddwa omukulu amanyiddwa nga Basajja Mivule ng'ayanukula munne amanyiddwa nga Majambere. Kyokka bano ababiri bombi babadde bawulirwako nnyo era nga bonna ba strong supporters aba General Yoweri Kaguta Museveni. Wabula Basajja Mivule ebigambo byayogera, omuliro gwa Wanda n'ebirala byonna kigambibwa nti abasajja abamu bandibanga balina embeera gye baasensinze ne batandika okubaako ebigambo bye bakyusa oba oliawo babeeko kye badifendinga. Kakati ebyo sijja kubirwako, njagala kukuwa part of the speech eya Robert Kyagulanyi Ssentamu osobola ogenda maaso n'okubanga otegeera ky'otaasobodde genda maaso n'okubanga owulira njagala okiwulire ku mukutu guno era nja kukusaba bw'oba tonawo okubanga osubscribinga kkirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade ka notification obeerere ddala omu ku abo abasooka okumanya buli we tuba tutaddeyo ojja kuba ate tomisinga nsonga yonna. Biwulirize yabyogedde oluvannyuma wali nkuwaddeko ekitundutundu ku ebyo bye yayogedde ng'ali wali erweza bwe babadde bamaze omunominatinga. Kakati ate byenkuwaako bino byogenda okuwulira yabyogedde ali Nateete munnamungi w'omuntu eyabadde akuŋŋaalidde kasaawe kakkaala ng'agezaako ogenda maaso n'okubanga abategeeza waliwo n'ebyabaddewo bwe yabadde adda Emagere ng'amaze okuva e Nateete wabaddewo amagye ne poliisi okwagala okumubulookinga n'okukwata oba n'okukuba omukka ogubalagala gwakubiddwa. Wabula kati ebyo nabikuwadde olunaku olwajjo mu kiro ekikeseza olunaku olwaleero. Kati njagala owulirize ebimu ku bigambo Robert Kyagulanyi Ssentamu bye yagambye bannayuganda, ebimu ku byagenda okukola, ebimu embeera nga bwegenda okutambula n'entanda gye yabasibiridde byenjagala owulire ate nzije mbeere nga nkwongerayo. Okyali ku mukutu gwa Red Zone TV Sebampulire Patrick nze mbeerawo kubanga nkuweereza wuliriza speech y'omukulembeze nzije tweyongereyo. People power, our power, NUP everywhere. Bana Uganda abana b'e Nateete ne mazima ga Katonda mu ggulu okujjako nga temulaba bulabi. Omanyi kye bayita okulonda TV ne risiiti? Omanyi okulonda ekyapa nga kiri mu manyago? Okuba akafaananyi nga mulina pasedi nga yooyo. Ye mulungi, ye mugezi, yayagala ensi ye, ye lwakisirikomyawo. Thank you very much, Madam First Lady, for the message. Obaka bw'owadde nze ne bwesongerako ndowooza. Yakusaba abantu abayimiridde wano emabega mwenna mukakaneeko, mwenna mukakaneeko. Buli omu ne bw'oba okutte essimu njagala okukakaneeko kuba njagala njogere n'abantu eri. Kati bannamawulire bano ndowooza tubaleke mwe muba mundaba. Abeeruye bali kumbona, n'Abemeri bali kumbona, n'Abamaiso bali kumbona. Nekyo baba kinekyo bana. People power, our power, NUP and everywhere. Bannange njagala buli omu waali gamba monna akuliraanye nti waggulu eyo waliyo Katonda. Waggulu eyo waliyo Katonda. Tetuli wano lwakwagala kwabwe. Balina emmundu, balina buli kimu. Bafubye okusala olukwesikwesi lwonna okutulemesa okugenda ku ballot paper kuba Museveni amanyi bwe nninnya ku ballot paper aba talina chance. Bakoze buli kisoboka naye tuno wano. Bakoze buli fujjo ekyennaku nga bakozesa abantu baffe abanyigirizibwa. Nabagambako gye buvuddeko tinakyemalira omu gwe bayita Stalin yali ayagala okuyigiriza bajjano be engeri gye bakkakkanya abantu. N'akwata enkoko n'agikongola yonna nga nnamu, n'agikongola yonna n'agiteeka wali ng'ekankana etuluka omusaayi egikongodde yonna nga nnamu. Mumanyi okukongola enkoko nga nnamu kiba kikolwa kya butemu. Naye yakola bw'atyo kubanga yabagamba nti ayagala bayigirize bwe bakontrolinga abantu. Enkoko eyo bwe yamala ogikongola n'agiteeka wali n'akwata empeke za kasooli n'atandika ogisuulira awo.
enkoko netandika okubujja empeke z'akasuuli nga bwe mugoberera n'asuulaawo enkoko nemugoberera n'agisuulira nemugoberera kubanga wadde yali aginyigiriza nnyo ye yali alina ekyokulya. Bano abasajja bagenda mu ghetto kuba bamanya Bobi Wine mwana wa ghetto, bamanya ghetto eyanzimba, tebansuubirako. Yalowooza nti ba intellectual bonna bakubbi abajjeewo, nti balooya bakubbi abajjeewo, baprofesa bakubbi abajjeewo, laba ghetto bwesitula omubanda. Batya nnyo, batira ddala. Era Museveni ng'akwesa ssente z'omwomusono n'agenda n'akwata omusajja omu akagwa ensonyi gwe bayita Christopher Damulira n'amugamba tukoze tutya okwawula Bobi Wine ku baavu banne, tukoze tutya okumwawula ku baana ba ghetto, tukoze tutya okumwawula kwabo abaamuleeta abakiikirire, tukoze tutya okumwawula kwabo bayogerera balwanirira. Bagenda mu ghetto zaffe ne balondaayo abazzi b'emisango, buli gwe bajja mu kkomera ng'alina omusango, buli mubbi kungwe, buli mutemu ne bamugjayo ne bagamba mmwe tugenda bawa omulimu nga ne bookola omusango gwonna ne bootemula omuntu kasita otuyamba okulwanyisa Kyagulanyi. Ne bateekawo ekintu kye baatuuma ghetto structure, tebamanyi na ghetto kye kitegeeza. Era ne bakozesa abo abayaaye ne bakuŋŋanya n'ebigurupu by'ababbi nga bwe mwabalaba bwe bagenda bakuba abantu Museveni lwe yeewandiisa, nga bwe mbalaba bwe bagenda tibatemula abantu, nga bwe mwabalaba bwe bagenda mu lubiri lwa Beene, nga bwe mwabalaba nga bwe mbalaba bulijjo ne babakozesa ne babagamba ne bemukola omusango gwonna kasita mulwanyisa Kyagulanyi. Babakuŋŋanyiza mwabalabye nga bali ku TikTok batiisatiisa abantu nti tebajja wano, bajja bakuba tunula kyekiri wano. Gamba muno akuliranye nti waggulu eyo waliyo Katonda, gamba muno nti waggulu eyo waliyo Katonda. Ekiranga sinabawa bubaka bwangu bwaleero, njagala kino nyongero kitaanya ti baganda bange ffe tuli ba National Unity Platform, kyekibiina ky'obufuzi kyenkulembera. Naye nzize mbagamba emirundi mingi nti ffe tetuli kibiina kya bufuzi wadde tulina ekibiina ky'obufuzi. Ffe tuli bannayuganda abakiikirira amaanyi g'abantu. N'olw'ensonga eyo okulonda kuno basebo ne bannyabo tekugenda kuba wakati wa bibiina bya bufuzi. Okulonda kuno basebo ne bannyabo era munsanyusiza nti buli omu asenga munnayuganda. Kuno okulonda kugenda kubeera kwa Uganda. Kuno okulonda kugenda kuba kwaki? Ne bw'oba toyagala Kyagulanyi, londa ekirowoozo Kyagulanyi kyakiikiridde. Kuno okulonda kuli wakati waabo abaawamba eggwanga lyaffe ne batufuula abaddu, naffe be baafuula abaddu. Kuno okulonda kuli wakati waabo abanyigiriza, naffe abanyigirizibwa. Kuno okulonda kuli wakati waabo abaagala okufuula Uganda faamu yaabwe, polopate yaabwe, naffe abagamba Uganda nsi yalwanirwa bajjajjaffe tunogibeeramu nga bannayuganda basaanidde abeekanakana nabo. N'olw'ensonga eyo baganda bange, yonna gy'onooba otambuliddemu eno campaign, gy'onooba otutte obubaka obw'enkyukakyuka, nkusaba ne bw'oba tokutte kifaananyi kyange kwata bendera ya Uganda. Onookwata bendera ya Uganda ojja kuba okiikiridde ekirowoozo. Saagala oyagale Kyagulanyi mu kulonda kuno, oyagala Uganda. Bonna oyagala Uganda Kyagulanyi ne bwe banaamutemula ojja kusigala oyagala Uganda. Bonna oyagala Uganda omuntu yenna yenna ne baba ninaanye ne bwe bali mugula bwe toliba ku mulama kuba mulama gwa Uganda. Kwata bendera ya Uganda ng'oli proud. Kwata bendera ya Uganda ng'ogamba Uganda yange. Omutemwa Museveni gwalina ku Uganda gwekanankana n'ogugwo. Omugabo oyo wa SFC gwalina ku Uganda gwekanankana n'ogugwo. Oba oli wa ggwanga ki? Oba oli wa ddiini ki? Njagala okukwata bendera ya Uganda ng'ogikiririzaamu. Mwebale nnyo okukkiririza, mwebalidde abasibo ne bannyabo. Baganda bange, olunaku lwa leero guweza omwaka mulamba.
Muchanga Deputy President waffe wa Western Uganda atufaako ngeri tategerekeka naye yakutukuutiranga era naffe bwe tukuutira bannaffe era nammwe mbasaba mukuutirigane tinze ne bwe bawanstopinze moving forward genda maaso ne munne bwomustopinga genda maaso tewali kuzikiza tewali kuyimiriza Uganda tulina okituusa eno kuba nemekwetuusa mulamu bwaffe Bannayuganda bannange mwenna abakuŋŋaanye wano bakomredi mwenna abatuuze b'e Nateete mwenna abatulaba wano we tuli e Nateete namwe abatulaba ku mutimbagano mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo n'ebweru w'eggwanga olunaku lwa leero mpulira okwetowaza okw'amaanyi mpulira mpeereddwa ekitiibwa ky'amaanyi nnyo okuyimirira mu maaso gammwe basebo ne bannyabo okukkiriza okunominatingibwa okubeera pulezidenti wa Uganda okuva ku mwaka 2026 paka 2027. Njagala okwebaza olw'obwesigwa bwe muzze munteekamu Muchanga neesowolayo okubakulembera mwajja mu bungi nnyo n'abatali b'ekyaddondo ne mutuwagira ekyaddondo bwe neesowolayo okubeera pulezidenti wa Uganda mu 2021 mwapagira ne mumpa obwesige basebo ne bannyabo mwebale Uganda bananga bali wano ndowooza seetaaga kubagamba nti n'akalulu ka 2026 already tekali mu bwenkanya already mwalabye nti mutabani wa Museveni yavuddeyo n'asuubiza okozesa amagye okutemula abantu baffe ono yakulira amagye kuba tatawe yamufuula jeno nafuula nti akulira amagye ga Uganda already yavuddeyo dda neyesoma okutemula abantu baffe kubanga yagambye nti ye oba ki oba mulonze oba temulonze ayagala tatawe bamulangirire yafunye obutundu 80 yavuddeyo n'agamba n'ogamba nti akabinja ke ak'abasirikale aka SFC tinge kagenda otukuuma ku mpaka so njagala okubategeeza abaganda bange titugenda mu kulonda kuno nga tusuubira buli kibi tugenda mu kulonda kuno nga tusuubira buli ttemu tugenda mu kulonda kuno nga tusuubira kyekubira bwe mbaba kubeera w'amazima kambabulire tugenda mu kulonda kuno nga tulinga abayingira mu kiwonvu eky'enzikiza ey'okufa naye mazima mbagamba nti baganda bange bali wano n'abakulaba eyo temutya kabi konna kubanga Katonda oyo yali waggulu ali naffe Katonda oyo atukumbye nga tukyali balamu ali naffe kyebagala okututuusaako bayagala okitutuusaako okumala ebbanga ddene naye tukyaliwo tukyatemya kitegeeza nti Katonda w'amaanyi okusinga Museveni era Katonda agenda kusigala nga w'amaanyi okusinga Museveni tebigenda kubeera byangu baganda bange naye mbasuubiza nti tujja kuwangula kubanga Katonda ali naffe Katonda bw'aba ali naffe tujja kutambula naye tetugenda koowa Katonda bw'aba ali naffe tugenda kubonaabona naye tetugenda kufa Katonda bw'aba ali naffe tugenda kuyita buli mu kika kya buli kizibu naye mbakakasa titugenda kuwangula oluvannyuma lwa byonna njagala bakakasa nti tujja kutuuka mu Uganda empya tujja kutuuka mu Uganda empya ng'osobola okutambula mu kibuga nga tosanze muntu akutte emmundu tujja kutambula mu kibuga nga tuyagaliramu basuubiza baganda bange bali wano titugenda kubeera mu Uganda ng'abasecurity bangi nga naye omulimu gwabwe wakuuma bantu si kubatulugunya basuubiza titugenda kubeera mu Uganda ng'abasirikale basasulwa bulungi ng'abasomesa abasawo n'abakozi bonna abatuyamba mu mbeera ez'obulamu nga basasulwa bulungi ate nga basasulwa obudde ekyo mugenda kirabako mu bulamu bwammwe nga mukyali balamu mugenda kubeera mu Uganda ng'abalimi bafuna mu birime byabwe
mugenda kubeera mu Uganda ng'abasuubuzi tebanyigirizibwa gino emisolo egyakawerenge gye baba binikako. Mugenda kubeera mu Uganda ng'omutuuze bw'oba n'ekikunyigiriza nga toli mu matiku ng'osobola okwekalakaasa naye ate nga gavumenti kyekola okudda mu kwekalakaasako si kukukuba masasi kutta wabula okuwuliriza n'okukiwusaamu. Mugenda kirabako mu Uganda ekyo. Abavubuka abali wano n'abali eyo abeetoolodde eggwanga basuubiza nti mugenda kubeera mu Uganda ng'emirimu si gyabo abalondemu abatonotono abali connected. Emirimu gigenda kubeera gya buli muntu alina ebisaanizo ate ng'ayagala okukola. Okufuna omulimu tekigenda kusinziira ku ngulayo, tekigenda kusinziira ku limi lw'oyogera, tekigenda kusinziira ku buwanvu oba bumpi, tekigenda kusinziira ku shepu ya nose, tekigenda kusinziira ku nfaananayo, kigenda kusinziira ku busobozi bwo na kwagala kukola. Ekyo mugenda kirabako Uganda. Baganda bange abali wano wamwe muli ne bakulembeze bannange, kino tuzze tukibagamba ekya servant leadership oba obukulembeze nga mukozi w'abantu. Mugenda kubeera mu Uganda ng'abakulembeze bammwe bakozi bammwe nga si babosi bammwe nga yemmwe babosi. Mugenda kirabako. Munaku ezijja tujja kwanjula manifesto yaffe era tujja kutwala omukisa okutotola byonna bye tupulaninga okukolera Uganda nga mutuwadde omukisa. Mu manifesto eyo tujja basiigira ekifaananyi ekirikirya ekya Uganda ddala bwegenda okufaanana nga nze ntudde wali mu ntebe. Mugenda kirabako. Era njagala okukakasa baganda bange Uganda eyo tusobola gituukamu era Uganda eyo tugenda gituukamu mu bulamu bwaffe. Mugenda gituukamu nga mukyali bavubuka, nga mukyalina amaanyi, nga mukyalina ebiseera eby'omaaso ebiwanvu. Mugenda kirabako. Ffe ng'aba National Unity Platform n'akatono ako ke tubadde tufuna mu myaka 4 n'ekitundu egiyise, tufubye nnyo okubalaga titusobola okukozesa ekitono ate ne tuteekawo ekinene. Mu myaka 4 n'ekitundu egiyise tusobodde okuteekawo ekitebe gaggadde ekikyasinza obunene mu bitebe by'ebibiina byonna ebikulemberwa nga mubonekere kya NRM abakuze emyaka 40. Mu myaka 4 n'ekitundu tusobodde okuteekawo essomero erisomesa abakulembeze ate nga libasomeseza ku bwerere nga teribagyeeko ssente. Abakulembeze abagenda okutwala ebirowoozo byaffe n'ebyo bye tukkiririzaamu mu maaso. Abakulembeze abagenda okuwa emujiji okuddako obukulembeze. Ekyo tusobodde okikola mu myaka 4 n'ekitundu. Newankubadde mu myaka egyo tubadde tuyiriba buyiribi, mu myaka egyo babadde batwala misinde, mu myaka egyo tubadde tetulina ddembe, mu myaka egyo bawambye basibye batemudde abantu baffe. Naye era mu myaka egyo tusobodde okusapotinga famire z'Abaganda baffe abali mu makomera n'abo abaabuzibwawo. Mu bbanga ne tubadde mu bukulembeze twagaana emyaka gye mwatuwa obukulembeze, twagaana okutunda emyoyo gyaffe, twagaana okukwata obusente, twagaana okubatunda abasebo ne bannyabo, twagaana okutunda eggwanga. Newankubadde ekyo ate ekintu kikoze mu bukubi obw'ekika ekyawaggulu. Era n'abo mu myaka egyo abaavaayo ne bakozesa obuyinza bwe mwankwasa ne mbagabanyizaako ne babukozesa okubatunda, mwalaba okusalawo kwe twakola. Bwe tutyo bwe tukola abasebo ne bannyabo kubanga tukolera mmwe. Mu myaka egyo 4 n'ekitundu tusobodde okwetoolola ensi yonna. Z'obufumbo olina omwami naye ng'akutawaanya, olina omukyala ng'akutawaanya, bajja ne bakwagalako ne bagenda. Gwe alina ebizibu mu byenfuna nga ssente zikuyita mu ngalo, w'oteeka ssente zifa bufi b'owola tebazza. Gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja, gwe alumizibwa omutwe nga guganja okuwona, naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo. Nina ekifo ku mugga awali amayinja we nnyambulirako ebisiraani, ekikwa, ekifiiriza, omudibo, obutaganja, obutaweebwa. Nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna, nsiŋŋaanibwa njeru ku lw'ejjinja. Gwanjagala kuba ku nnamba yange eyo, naawe ali ewala ennyo yita ku